Kati tulaba maama abakyala abatuulirizo babaana abawala. Bamaama babaana abalenzi be mugenda okufumbirwa. Waliyo abamu nga maama waabwe ali mukuutira. Ekika ky'omukazi kyataleeta wakaawe. Bayibuli egamba bazadde okuwasiza abaana baabwe abakazi n'okufumbiza abawala. Okufumbiza kitegeeza taata waggabye. Yeah. Era tulina cultures nga zikyaliwo nga tebakwasa mulenzi muwala. Hey, bamukwasa taata we. So taata yawasiza. It is family to family, from family to family. Era mu ensobi zonna we zibawo family ziri zitula twaba omwana waffe si mutabani wo. Bawoli omukulu bawa taata nti ono katukuwadde omuwala omuzaale. Kati waliyo muzadde sawa zino ng'amanyi ekika ky'omuwala kye baagala mu famire. Si busosoze. Ha. Tomanyi kibi nga kubeera ng'olina erinnya n'owasosiyetinga n'omuntu atalina. Kasooke tudde mu kino. Erinnya si nti you are a bujingo, you are a Museveni, no. Omuntu atalina kyafiirwa mu bulamu. N'asosiyetinga n'omuntu alina kyafiirwa kya bulabe. Ha, ha. Atalina kyafiirwa asobola okukeera n'agenda mu mawuliro okuswaza. Alina kyafiirwa tasobola. Okimanyi nti abagagga baba n'ebizibu ne babisirikira. They have a lot to lose bwe boogera. Kati waliwo abantu nga bakyalina ekyo. Omwana ono avaawa. Si bugagga ne balina erinnya. Nga n'erinnya lyabwe bwe baligatta ku lino. Balina kye bafiirwa. Erinnya eryo ky'ova olaba ojja kusanga nga mwembi mwesanga nga mujja kwewasa kubanga muli Bakatuliki. Mwembi muyina ekitiibwa eky'okufiirwa. Dhani Omukatuliki n'Omusiraamu. Omulokole n'Omusiraamu. Omulokole n'Omubudda. Omukatuliki n'Omubudda simanyi oba balina we basinkana anywhere. Naye bw'oba olina eky'okufiirwa olina okwegendereza ennyo mutabani wo ky'aleeta. Kubanga omuwala ono aleeta wammwe. Omulenzi aleeta mu kika kyo. Abaana abazaalibwa product ya mukazi mutabani wo gy'awasizza. Kati olina okuba nti baawasa be bazzukulu bo b'okkiriza. Omukazi gwe muwasa, gwe muwasiza omulenzi be bazzukulu b'oleese. Kati olina okulaba nga banne ky'oleese. Tekiri nti bujja nti bamanyazala balina empisa embi. Kiri bibiriko. Engeri 3 tulaba maama wa Kabaka ng'atuzza mutabani we. Amubuulira ekika ky'omukazi. Ekigenda kyagwanira naye yasooka mugamba nga ye. Okwewala ebintu ebisuula bakabaka weewala omwenge. Nasoko bulira mutabani we kiraga maama mulungi. Namuga kati ekyokubya ekigenda okusuula mukazi. Ani gw'olina owasa, ani gw'otalina owasa. Nasoka amugamba omukazi omwegendereza in other words ogenda mujjawa. Si bangi. Bwe batono. So gw'ogenda okunoonya y'ani? The women are many. Kubanga, but when you're looking for wife. Bw'oba obadde nga oli maama wa Kabaka. Kakitegeeza Kabaka gumule gwa yagenda owasa. Kati ya jia agenda kufuka na bachala. Not anyone can be. Yeah. Ha. Ochitegera. Abakazi banji. Na ya omuchala. Katilonya muchala wo. Na bachala. Na bachala. Nti abakazi banji mutabani wange balaba. Na yu mwana ange mkuzizanga mulangira. Kati nonya mumbeja for him. Aya bas. Si mumbeja mu status sente, mu mpisa. Empisa. Nti sente zinza okuba muzirina. Na ye erinnya lyo, empisa zo, zigenda kutta kyenzimbidde emyaka w'omusanze akuwase. Otaddemu obudde. Maama, okoze byonna. Kisa ky'olina omwana omuwala gw'oli mukuza. Olina omulenzi gw'oli mukuza. Omukuziza abe ne future. Kati laba mu future mw'otandika sanyukira. N'otandika okukaaba. Ng'ani akireese si mutabani wo. Wali wazze. Amenye ennyumba gy'omalidde emyaka 3 ng'ozimba. Agimenye mu lunaku lumu lwe bagamba ayiddu. Ennaku ebeera awo. Era omuntu ayinza okugamba lwaki tutadde nnyo focus ku mwana omuwala.
Bible yatugamba omukazi omugezi azimba makago omusiru n'agamenya. Yeah. Omukazi ono bwabeera nga munywevu. Mm. Si bino kugulumira ng'ensibi esomesa nedda. Mm. Fechovula tuli ku Bible. Mm. Bw'obeera omukazi Bible gweyogerako. Omusajja ono agenda nywera. Mm. Kubanga Bible Katonda atulagirawo mu ntandikwa nti omusajja si kirungi okubeera yekka. Mm. Kati yeetaaga omubeezi. Kati omubeezi ono tutandise n'omwana omulenzi. Maama we nga amugamba, sinamugamba bye yamusomesa. Amusomesa. Amugamba omwana w'enda yange. Omwana w'ebirayiro byange. Precious. Mm. Mutabani we. N'agamba towanga maanyi go bakazi. Gwasosogano obwenzi. Mm. Towanga maanyi go bakazi. Oba engeri zonna ezisaanyawo bakabaka. Mm. Amubuulirira. N'amugamba si kya kabaka okunywa omwenge. Mm. Si kya bakabaka okutamiira ali ku mutabani we. Mm. Kati kuba kafaananyi nga olina omusajja gw'ogenda okufumbirwa nga y'oyo. Maama amuganye okuwa amaanyi g'abakazi. Si mwenzi. Si mwenzi, si mutamiivu. Tatamiira. Yeah. Mm. N'agamba kubanga oleke kwerabira n'amateeka. Agamu amateeka ga Katonda abantu bagerabira nga batamidde. N'agensi. Ne maama we gaamuwadde. Mm. So n'akulaga nti ebyo bigenda kusaanyaawo. Wabula ng'erabira olaba nti abantu banywa ki omwenge okwerabira. N'amala n'amugamba bw'obeera nga kabaka lamulanga bulungi. Ha. In other words, kati bw'owasanga. Ezo tiki ziri ssatu. Mm. Bw'owasanga. Lamula bulungi amakaago. Yeah. Kati maama ze alayi abulidde mutabani we. Mm. Beba maama balina abalenzi amutuusiza ku levu. Mukumubuli akati amugamba ogenda kuwasa. Mm. Amakaago gegenda olamula. Omukyala omwegendereza. Wamuwenda okusinga feza ne zaabu. Golina tiki zo ssatu nawe noonya owa tiki omwegendereza. Asinga kubanga lwaki asinga feza ne zaabu. Kyangu nnyo omusajja okubeera nga bw'oteekawo ssente ne mukazi we. Mm. Alondawo mukazi we. Abakazi tuli ba muwendo nnyo.